Okay. Tukubuulizaako nate okuva ku Soul TV amakyago olwaleero nga tugamba tukwagaza ekiseera kirungi ennyo nga tugamba nti weebale kubanga mwenyiikiridde mu kusaba era essaala etandise okulaga ebibala byayo. Up to now ennaku nga zakagenda nga ziizo nga tuli mu COVID-19 wakati tenabaayo munnayuganda gwe babika nti yakutuse nafa. Tubagamba nti mwebale kuba nti affections ez'abannayuganda nazo zakendeeredde ddala nga bw'okitegeera kumpi tewakyaliyo n'emu wabula kati eziva ebweru ng'era tumanyi wonna we zibeera zivudde wava obuzibu nti gundi aba truck drivers balese obulwadde. Tukugamba nakugamba ku lunaku olwa Monday nti we tutuuse kasamulaba nga batandise okugamba nti mask mumanya nti okutandika okuggulawo lockdown kubeera kutandise mpola mpola. No question about it. Lockdown tugenda kubanga tugivaamu era mask tubagamba ni mujja kubanga mugenda maaso nga muzeete nga muyiga mweyigiriza step by step one by one okweyigiriza mpola mpola okubanga muzambala. President wakulegula zemu nakola clarification kuba abadde tebategedde ntambula y'emirimu bwegenda kubeera n'abagamba nti excuse me temupapa apana papala mukakane tanabagamba nti akoze extension ya wiki bbiri yabadde akigenderedde yagambye nti kasita mufuna mask waliwo ekimu kyatakoze clarification nti abafuna mask zaabwe nga bazirina eziri official eziri organized bo batandika okuvuga. Yagambye ngenda ku mwezi 26 eyo lwe kibanga kivuddewo abana private cars muyingire ekibuga mpola mpola. Basatu balobe nabadde bakikayanya teyalowoozezza ku mutabani we yekka kubanga mutabani we bw'abeera mu motoka abeeramu ne driver abeeramu ne bodyguard ye n'atula emabega. Ye yalowoozezza ku mwami avuga omukyala mu maaso n'omwana omu emabega bwetutesi nimwegera ng'etambula. Abantu bakayanyiza ebintu bingi mwe bakayanyiza ebimu mwe muli n'omutwalo okusaba ogw'oluwalo si gwa luwalo nno ekyo mmwe mwakitaddeko. Bali abasonda ssente bagambye bugambi nti nyabula senga buli mukozi afuna omusaala agamba nti omutwalo gwange nguwaddeyo omwezi guno maybe n'ogujja kijja kuba kitedde. Abantu baalidde obuwuka ne bagamba tekisoboka. Bingi president byayogeddeko abalala nga bagamba nedda ssebo ekyo tekimakinga sense whatsoever. Toyinza kugamba abantu basobola kugula masiki nti abaana babazaayo sente banazijjawa. Tujja kubiwulira bingi nnyo amakya ag'olwaleero no question about it. Sirinze mu studio babuzeeko. Nagala babuzaako mwena nti mwasuze mutya mbebaza gye mutuusizzaako engalo abagikoze ate nammwe ababeera ewaka tugamba nti ogwo mulimu nagwo mutongole n'olwekyo teweevuma mbeera togamba nti nze lwaki nze ndi ewaka. Nedda ewaka nawo waliwo obuvunaanyizibwa bwawo bwe wali wadduka edda abaana amakaago naddala gw'omukyala buvunaanyizibwa bwo n'olwekyo katukirize Mukama Katonda nti obulamu bujja kukyukira ddala. COVID-19 wanaaviirawo nga tutandise chapter empya nate ey'obulamu. Nise nabwire ntule Busitema mu district y'e Busia mbaheesereho mwesi nti muli omutye. Abantu bayogedde ebigambo bingi omanyi bwe tutandikira bulijjo tutandikira mu worldometer engeri ensi gy'emiridde mu bigambo bya COVID-19 across the world. Naye tetugenda kubanga tupapa okuyingirayo tugamba nti abantu bayogedde ebigambo bingi bagamba nti president speech eyaluli yabalese batambula rivansi tebagitegedde. Abamu bagambye nti yabalese batunuza ndali tebabitegedde. Abamu ne bagamba nti bapoliisi bagenda tukuba wano emiggo aba LDU ba poliisi ajja kusanga ng'oli omu mu mmotoka nga bw'entambula akuwuzuumya ekiggo agambe president yagambye basatu. Ekyo aba LDU mukifunirewo poliisi yakitegedde n'amagye. LDU kiringa kigamba mwe obwongo bwe bugenda abamu obwongo bwe bugenda empola bagambye butasukka basatu naye omu bamukkiriza neterimu muntu of course naye bagikiriza si bwe waawo. Lwaki obeera otambula wekka nga bano nabo beetaaga okutambula? Bagita social covid ng'olimu wekka mu mmotoka distancing. Olimu wekka ekyo ekisinga okunyumira ng'oli mu mmotoka wekka endabiramu ziri waggulu omupoliisi nayagala okugamba nti masiki eruwa kati anti oyinza okuva kati nga nkwata kino ekyaffe ekya salt naye abalala babirina kino mwami ebyo bya bbeeyi nga nkikwata nga nkiteekwa mu mmotoka kibeeramu
ng'akisuulako tanyega agamba genda bugenzi naye teyanyumiriza okuggyako ng'okakasa ebyokwerinda nti olina disinfectant nti bw'onaaba omaze okutuuka eri emmotoka ogenda kugidisinfectinga yonna kati bw'ogenda obuyasimulira omwo totaddeku kakookolo omukyala we agenda gikwatamu naye avuge akwatemu avuge naye alina kati olwo agenda ojooza ajja kusooka ye mulina okuteekako obukookolo mutambule nabo wabula okusoomozebwa okuli mu bukookolo obwo banaffe abalina obuzibu mu kussa abalina athima bagamba nti webateekako omuntu obwo baziyira ate nga kituufu bwe babuteekako batejja bulungi baziyira naddala bunene obwaffe obugoyegoye buno empewo batejja bulungi seriously kati gavumenti egenda tuwanga ziri eri eza salt tusaba tusigayira bwegayirizi kuleme kubeera kabonero ka people power mu maaso nedda kati webituuse buyinza okufuluma obwa people power obwa DP obwa UPC n'ebitongole ebirala lwaki nti kakati bagambye nti kiryoke abantu bonna okuproducing obuntu buno bagambye nti tugenda mwandibadde mutandikirawo okubeera lockdown nga tugiguddewo naye lwokuba tetunabagabira masiki buli muntu agenda funa masiki I would think masiki ekkirizibwa yeyo yokka gavumenti gyeneebegabye nedda babadde bagambye nitil nti yegenda okukola masks zino bazidistributing naye bagenzo kibalaabalamu ng'ennaku 14 tezijja kubamala ng'oggyeko n'ekyo ekintu kyonna kyonna ekya gavumenti wateekwa okubaawo bidding ekolebwa bayita ddi amakampuni agasobola okukola obukookolo abalala balemererwa okugenda abadde agenda okulya ssente mu kintu ekyo nali ntudde wano naawe nekugamba nti president yakolamu ensobi nga covid atandise waliwo amateeka galina okuggibwawo abeere nga nakyemalira etteeka lya emergency tebakubuuza akajojijoji wa bibuuzo oyogera kyoyagala si kyoyagala ekipapa ekitaase eggwanga kati bwe mudda mu kubidinga bidding process etwalina kuziteka mwaba bitandike byemwagala lockdown ebwomwaka gujja bwe tunadda mu kubidinga ISBida atwale oba OSBida atwale atandike ate simanyi tukole tutya ate gavumenti yaffe yeekuba endobo ebaddenga eyigiriza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ebyalaani si weewaawo abaana bano eno betwateekamu ssente empitirivu eza gavumenti okuyiga bo baliwa tukitwale nti bulawuzi bwe baya balema okutunga ekiteteeyi kyabalema okutunga n'okukola kamasiki obumasiki nakyo kibalema kamasiki kano temuli complication eri awo ninawo ka sample wano ke nabadde njagala okulaga so bw'ogamba nti abaana baffe betwamalirako ssente empitirivu n'ako akantu tebasobola kukakola then there is a problem obwo bwe bw'okukkubo kakati bannaffe bali eri abakozi obwo bwe bulinganga ye highest quality gye baproducinze kakati ako ke batunda wali eri ku basirikale ke bakuguze 15,000 naye nga bw'obanga obasanze eri obwo babutunda 3,000, 2,500 okusinziira ku ndabikayo kati gwe nga bw'oli mu suuti bayinza okukakuguza 3,000 kati abaana baffe betwaspendingirako ssente waba tasobola kukwata kalasitiika ako n'ateeka ku kagoye ako then there is a problem lutya olutalo you don't have time to wait otegera kyegamba zikiriziganya naawe naye ate problem eriwo eri nti gundi yo gavumenti yennyini ate eringanga yeteeteeseteese ekisookera ddala if you come out n'ogamba nti nitil egenda kukola obuntu buno nakyogerako neŋŋamba nti yo nitil gye tugamba nti egenda kukola bumasks bagiteekamuko ku ssente nti enaasobola okupurchasinga materials ezeetaagisibwa okukola obuntu eyo eba egudde eddalu okola nitil bwate buddamu ebyo eba tebamanyi ssente nitil yagwa president made a law of first mention ya mentionizera nitil ate bweddalu netugamba terina ssente baba balalu recording ya president yokka gye batwala mu banka nebawa ssente tugenda kukola buntu buno miliyoni 40 tezijja kwera kubanga abaana abawere tebagenda bawa bagenda kukola buntu nga miliyoni 35 ontegedde ssebo kakati awo oba omanyi business bwobanga tusobola kuyingira nowingira kino kiyitirivu
ekyokuba nti abaana baweebwa opportunity okukola abaana baweebwa opportunity okukola abo bantu ba bulijjo. Yes, but unfortunately there's no time for them to go into mass production. Mass production tugenda abantu tekolerayo 10 kolerayo 5 obudde teyandikoze lutalo kwe kuddira abaana bano be yatendeka maybe ne babagatta kuba Nightil basobole okufuna lebbe emala. Anti uliriza awishiwa nti Nightil eyina abantu abagikolera kati abamala. Anti uliriza obudde tebuliiwo. Olina kufuna kati bantu bali technical. Eddwaliro lya China senga badda mu kubidinga ne bakolera mu week emu. Yes. Bandiri mazeddi. Kambuzeyo ekibuuzo kyangu. High bidder ate mutule ate bid committee ate yana. Kambuzeyo ekibuuzo ekiringa ekyangu. Osobola okuva waneeno ng'odduka misinde nti omulwadde wange afa bw'otyo n'oyitawo buyise mulago paka mu theatre. Bakugamba wait. Bamala kumuwandiisa. Nedde omulwadde bw'aba afa. Okujjako ng'olina ssente mwami Ssenkubuge, this is reality. Fedde omulwadde bw'aba afa nze mukirabye Ensambya nkirabye Rubaga nkirabye goyogerako gagundi nkirabye Mulago tebayinza kukuzza mulayini. Mulago ky'omupya tebayinza omukadde tebayinza kukuzza mulayini. Nga omuntu wano afa era dokita wuliriza dokita amala kutuukawo n'amanya nti gw'okaabya kajanja n'agamba sigala mulayini. Ontegedde naye bw'abanga akirabye nti mulwadde ali bubi onatwala mwana wa Mami Matovu mu ddwaliro process yonna ne bagibuuka paka munda. Ontegedde sebo tumala okumukolako ne bagamba nti kati n'omugenda kuddayo ku reception omwana bamuyingize bamuzaawaddako naye nga treatment amaze ogifuna. That's how it's supposed to be done. Emergency bwejja ontegedde eyo process agibuuka ne baloka badde emabega. Ekyo kimu buno biseera bya lutalo okudda mu kuŋŋaanya abawala baffe bano batandika okutunga obuntu buno covid atumazeewo. Covid twamuwangudde bwe tudda okulinda abawala bo bajja bufulumya mu January nga tukyali mu lockdown. Gavumenti kye yabadde erina okukola kye kino yandigambye abaana baffe abo batungire bu masks bwabwe obwo gye bali Nightil ebeeyungeko kubanga ekyamazima ekigambo kya president gabo gambye bukyanga ayogera ba minister bameka bolabye nga bataddeko obukokolo bwa Nightil bulijjo tetubunonya wano Fede bulijjo tubunoonya ekyoyogera kiyitirivu nnyo era kituufu naye kati luno lutalo tewali budde bwakola bye abakulembeze baffe bo bogamba nti luno lutalo kubanga n'ekya masiki president yali tekimanyi temusobola kwegulira masiki yali tekimanyi teyazirabanga ku TV nga tuzambadde andi nga tamanyi nti abantu tebasobola zeegulira teyalabanga bafande be waneeno babadde nga bakola ebikwekweto ku bantu abatalina masiki wategeredde nti abantu bange tebabanga abamu tebasobola kugula masiki ontegedde senga yakimanya kudde wano yalangirira n'agamba naye tujja kwetaaga masiki ffenna katutandike okunoonya abaana mubakozesa interview babatungiremu bwatu ayita mukwasa ekyalaani mutwale mu Nightil kyandibadde kirala. Tuludde obulwadde bungi tugenda mu World Report wadometa kyasuze kitya lunaku olwaleero bameka abafudde bameka abawonye bameka taasulewo taasibewo yali ku mumwa genda maaso. Katutandikire ku lukalu olwa Africa amawulire agaliko ku mulundi guno si malungi twafiiriddwa abantu 75 olunaku lw'eggulo ku lukalu olwa Africa lwonna. Ndowooza kati olaba nti emiwendo gitandise okulinnya abantu 75 be baafudde naye nga ku bano eggwanga erya South Africa lye lyasinze okufiirwa lyafiiriddwa abantu 26 ne likakasa infections empya 767. Egypt yafiiriddwa abantu 14 nekakasa abafunye infections olunaku lw'eggulo 702. Algeria yafiiriddwa 6 nekakasa abantu 176 abafunye ekirwadde kya COVID-19 olunaku lw'eggulo. Nigeria yakakasizza infections empya 226 olunaku lw'eggulo nefiirwayo omuntu omu tozolaba. Ghana yakakasizza infections 361 nefiirwa abantu 2 ku lukalu olwa Africa kwe tuli. Guinea yakakasizza infections 67 ne bafiirwa abantu 2. Sudan yakakasizza infections 137 nefiirwa abantu 6 olunaku lw'eggulo. Senegal infections 73 nefiirwa abantu 4. Djibouti yakakasizza infections 10 olunaku lw'eggulo teyafiiriddwayo.
Somalia yakakasizza infections empya 47 olunaku lw'eggulo n'efiirwayo abantu 2. Bannaffe aba Gabon bakakasizza infections empya 7. Kenya yakakasizza infections empya 51 olunaku lw'eggulo. Eggwanga erya Equatorial Guinea bakakasizza abantu 106 olunaku lw'eggulo kubanga bakwatiddwa ekirwadde kya COVID-19. Tunoonye banneighbour Congo yakakasizza infections empya 8 yesterday. Eggwanga lya Madagascar bafiiriddwayo omuntu omu ne bakakasa ababadde bafunye obulwadde buno 4 yesterday. Rwanda yakakasizzayo abantu 11 kubanga bafunye COVID. Uganda abantu 12 kati no tuwezezza omuwendo gwa 226. Na eggwanga erya Zimbabwe Zimbabwe kyayina 46 bokka. Mukama akyabakwatiddeko. Ndowooza ku lukalu lwa Africa olunaku lw'eggulo okutwaliza awamu abantu 3,148 be bafunye obulwadde obwa COVID-19. Abantu 3,148 yesterday ku lukalu lwa Africa be bafunye ekirwadde kya COVID-19 ate 75 bwe batyo ne bafa. Okuva ku ssaawa 6 ogw'ekiro paka kati lipooti eraga nti tewali ggwanga sofa likakasizza infection endala empya ku lukalu olwa Africa newankubadde okufiirwayo. Kaakati omuwendo ogw'abantu abalina ekirwadde kya COVID-19 okwetoloola ensi yonna ku lukalu olwa Africa guli 9,328 ng'abaakafa kati baweze 2,924. Abawonye bali 3,682. Olukalu olwa Africa bwe lutyo bwe luyimiridde. 9,000 bebakoze balya? 9,000 be bakakakasibwa okubanga bafunye ku kirwadde kino. 9,328. Kaakati 2,924 bano be bafudde. Muwendo era guba gukyali waggulu kiba kitegeeza nti tukyali 5,300 abalina ekirwadde kya COVID-19 ku lukalu olwa Africa. Baba bali 5,352. Tugende mu nsi yonna. Okwetoloola ensi yonna eggwanga erya America nate bitabuse abalinga abateredde. Olunaku lw'eggulo America yafiiriddwa abantu 1,552. Twava wano ku luli nga bafiiriddwa abantu abali mu 8. Kati bafiiriddwa abantu 1,552 ne bafuna infections empya 2,289. President Donald Trump akyakalambidde agamba nti World Health Organization yeetaaga okubonerezebwa. Bagenda bajjako ssente zaabwe bapaakinge n'obugugu bwonna baveeyo mu bufunze obwa mmemba babusazeemu. Nga baneeno abantu abali ku ndiri bali 1,749. Simanyi oba kigambo kituufu ekijjayo abali mu critical condition abali obubi 1,749. Russia yafiiriddwa abantu 115 nekakasa infections empya 9,263. Yayisizza Spain era kakati erinnye mu balina obulwadde naye America lwaki kakati ate waliwo Brazil. Lwaki America bo bangi nnyo bwe bati? Kati ate Brazil eringanga yeddirira America awo mu kufiirwa. Brazil eggulo yafiiriddwa abantu 1,103 nekakasa infections empya 1,617. Jjukira nti ne minisita w'ebyobulamu eyali alondeddwa okusikira eyali alekulidde naye yalekulira gye buvuddeko wiiki ewedde ng'awakanya ekya pulezidenti okugenda mu maaso n'okuggulawo ebifo ebisanyukirwamu ebiringa ebisanyukirwamu sawuna biki agamba abantu bajja kufunirayo infection. Bwe yalabye ng'omukulu tawulira ekifo n'akita. Kaakati baabo bafiiriddwa abantu 1,103. Spain nga irwanye abantu 69 be bafudde olunaku lw'eggulo 615 be bakakasiddwa okufuna infection. Spain ekiwangudde katwongere okukkiriza Mukama. Ne Italy ye ekiwangudde. Italy yafiiriddwa 162 ne infections eziri wansi 813. Ate Bungereza tugibuuka abantu baagala nnyo okumanya ekiri olw'omupiira. Bungereza eggulo yafiiriddwa abantu 545 nekakasa infections 2,412 be abantu abafunye ekirwadde olunaku lw'eggulo. Bannaffe aba China olunaku lw'eggulo bakakasizzaayo infections 6. France yiyo teyafiiriddwayo muntu n'omu. Yes, naye infections ziri 882 be bafunye infections olunaku. Abensanvu baawa ba Germany olw'eggulo. Yes, abo ba Germany
then Turkey be 28, Buyindi yafiiriddwa abantu 146 ne kakasa infections kakaaga 147. Eggwanga lya waliwo ensobi America gye yakola yeriwa nze ntunulira eyo worldometer waliwo ensobi America gye yakola figures zavuddeyo dda America gyeri zakendedde zayambuse zisse nzaali zisse naye ate ziringa ezambuka anti kakati obuzibu ndaba wano karedi kano abantu babadde mu 8, 9, 10, 300 America yegande mu 10 anti kakati ne infections zikyali waggulu nnyo. Abalinyisa omuwendo ogwo be banene ababeera mu critical condition nti eno ne babeera bafiiriddwa abantu batono naye ng'abali obubi omuwendo guli waggulu chances z'abanene abali critical okuwona ziba ntono nnyo ziba ntono. Kakati mu banene ababeera bakakasiddwa okuba n'ekirwadde ekireno wabeerawo just ababeera active ng'ali awo nja kutambula nakyo kinnuma naye nja kuba bulungi nafunyemu olusujjasujja abo bwe batyo naye bali eri ababeera obubi. Saudi Arabia yafiiriddwa abantu 9 nekakasa infections 2559. Switzerland yafiiriddwa abantu 5 21 bokka be bakwatiddwa. Tusembyeyo UAE yafiiriddwa abantu 3 nekakasa abafunye ekirwadde kya COVID-19 873 bwe bakyayimiridde okwetooloola ensi yonna ng'omuwendo gw'abantu abalina ekirwadde kya COVID-19 okwetooloola ensi yonna kakati bali obukadde 4,928,307 nga abafudde bali 32,405,554 mu bana ate nga abajjanjabiddwa ne bawona bali akakadde kamu 95,525. Okusinziira ku Worldometer report nga bweyimiridde kati eggwanga eryakakakasayo infections empya lyerya China lyakakakasayo abantu 5 ate nga eggwanga erya Mexico bagamba nti bamaze okuba nga bakakasa okufiirwa kw'abantu 334 ate nga infections empya ziri 2,713. South Korea nayo yakakakasayo abalwadde 32 as per now nga we biyimiridde n'eggwanga erya Australia lyakakakasayo abantu 11. Bolivia yakakakasayo abantu 218 essaawa ze twakatambulako olunaku luno olupya ate ne bafiirwa abantu 15. Ndowooza bwetyo bwe kyayimiridde sofa. Twagala mu mawulire gaffe agajjo tufune storem oba tunagifunda nga tukomyewo aba security ya security eyo ab'ebyokwerinda olunaku lweggulo bategeezezza nti waliwo abasomesa abakwatiddwa eppakwaki eyo babadde bo basomesa ba candidates abaana ab'ekibiina ekyomusanvu naye nga mbu babadde oba basula mu staff houses nga nabyo tebinategeerekeka bulungi naye bakwatiddwa nga bo bali mu kusomesa abaana. Jjukira nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yavayo n'agamba nti abaana bakole batya basigale ewaka naye bano ne basalawo okuwaayo abaana. Abasomesa be bakwatiddwa abazadde b'abaana ne bayitibwa ne bagibwako statement saako n'abaana ne bakola statements. Naye lwaki ekintu kinene okijjeeyo neewunya bulagajjavu bw'abazadde? Lwaki twagala nnyo okupapa okufuna ebintu newe kibanga kiri ku expense y'obulamu? Kubanga kakati abaana baneeno bali mu 32. Buli mwana ayina gy'ava, buli mwana ayina health issues ze. Abasomesa nabo balina gye batambulira gye bazungirawo during the oba n'ekiro n'abaami baabwe balina gye batambulira mu bufunzi ba relatives. Kakati muzadde kyati ayinza kulowooza nti kanjira ngumiikirizaako omwana wange nnyinza okupapa okwagala asome oba ayite naye n'alwalirayo oba ne mufiirwa. That is pathetic. Kinakuwaza kikwasa ensonyi okola nti ebintu bitambudde bwe bityo. Naye abazadde wano batya nnyo candidate classes. Omuzadde bayinza omugamba ekintu kyonna era n'akikola kasaba nga alooza nti kyekigenda okuyamba omwana we okuyita ekigezo olwa kyegamba. Wabeerawo okutya, wabeerawo okweraliikira all the time. Abantu bagamba nti tugenda kukola tutya, omwana wange agenda kukola ebigezo, omwana wange nfudde nze, problemu n'ebeeraawo
naye tubagamba ekigambo kimu kyokka nti gavumenti bwebanga esitopinze ng'ekintu kiyimiridde bonna kiyimiridde be confident otandikire bano bwe batandikidde eyo erisiki oginyonyola otya era ddala lwaki bakutte basomesa omwana bw'avaako okaaba otya kuba wanene ku lukalu lwa Africa tukaaba twejjusa okaaba wejjusa kati omwana singa aba akufuddeko naye nga gwe wamugambye nti genda bakusomese oyige toli sure oba yune bw'anaabeerayo toli sure obulamu bw'abanene abalala nga bwe tugambye si gwe gavumenti kati olwo okaaba ogamba otya mwana ayinza okuyita bw'afa ogenda funira muwa gamba nti n'okufa kw'omwana ono okuleka famire nga naye emenyese obanga eyuliseemu kuba taata ajja kwefuulira nti nze saakugambako oba maama ajja kwefuula agambe nti nze njagala omwana wange nga mulamba era naawe wabeerawo enkaayana wabeerawo maama agamba nti nze omwana wange temumutwalayo mbadde ndaba sports news ng'omuzanyi wa ttiimu erina kumpi kusalibwako bamita diini agamba Premier League yetajja kugenda kutraininga tajja kutwalayo kugenda kuzanya mupiira babagambye kugenda kunaatera okutandika agamba covid akyaliyo mutugamba tugenda tuzanye ntwalire omwana wange obulwadde n'omwana muto sinza kuddaka ne sisitula mwana wange ntwale omwana wange obulwadde nze oba mungobe bwe yagambye bw'atyo that's the spirit. Buli lwempuliriza enjiri y'omusumba Aloysius Bugingo nvayo ne statement esobola okunyambako okutambuza obulamu. Yesterday mu lunch hour yatugambye nti there is life after every attack. There is life after every attack. Attack kiki? Very good. Bulumbaganyi embeera etali nnungi. Tujja kubanga tutandika n'ekyo. Katuwumulemu katono naye nga ogenda okitegedde there is life every after an attack. Tosese tukomawo. Okay, twongera okukubuzaako nga tukugamba nti tunatera okuba nga tuyingirako mu mpapula z'amawulire naye waliwo sitole olunaku lweggulo yabadde ekwata omusumba Aloysius Bugingo. He raised some pertinent issues zensuubira ntwande bali tuzifuna amakya g'olwaleero nga tetunaba kugenda mu kirala kyonna. Okay, tuwe story ya pastor tugirabe n'okugiwulira tugiwulire bwe tumala okugyogerako katono tuyingire mu mpapula z'amawulire. Tulina bbiri number 1 empapula z'amawulire, tulina Daily Monitor, tulina ne Observer. Bw'oba ogifunye story eyo gikanyugeyo tuwulire his argument maybe. Ku bazadde 100 abazadde 99 tebalina ssente za kusasulira ba candidates. Abazadde 99 rent abanja n'obulamu obwa bulijjo bugenda maaso. Makyazi tutunulidde COVID-19 abantu bakyalwala endwadde endala zonna ne bagenda ku macupa. Omusumba Aloysius Bugingo asinzidde mu kusaba okw'amala g'ekyemisana n'alaga okusoomoozebwa abazadde kuboolekedde mu kaseera kano nga bangi tebakyakola kyokka nga n'abo abakola ensimbi era zibeekubya mpi. Omusumba Aloysius Bugingo ajjukiza gavumenti nti kyandibadde kibi kubanga tewali muzadde ayagala mwana we kusigala mu kibiina naye kyenkana ebitundu 10 ku buli 10 abazadde tebamalangayo bisale ate nga amasomero ssente gagenda kubagazaagala. Nti abaana okuva le badde ewaka ng'ennaku z'omwezi 20 officially mu mwezi gwa Maachi kati nga tuli mu May abazadde abasinga obungi badde tebakola. Akaseera kazibu nnyo nti ebyokulya bizibu emirimu gyesiba buli kintu kyesiba. Twagala gavumenti ekitegeere nti ffe ng'abasumba tuli mu bantu abantu ebitundu 99 ku 100 baali tebasasudde fiizi kuzimalayo ate ng'okuzaayo abaana kitegeeza fiizi. Olunaku olw'eggulo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni mu kwogera kwe okumulundi gw'14 bukyanga ekirwadde kya COVID-19 kibalukawo yategeeza nti wadde nga amasomero gakyali maggale kyokka abayizi abali mu candidate classes bagenda kuddayo oluvannyuma lwa wiiki 2 beeteekereteekera ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Education, the only possible safe action we can do now is to open for the end of educational phases candidates classes. These are the P7s, the S4s,
the S6s, the undergraduate finalists, the tertiary college finalists, and the postgraduate finalists. Mu kaseera kano ng'ebibiina okuli ekyomusanvu, siniya eyokuna ne siniya ey'omukaaga balina okusasula ez'okwewandiisa mu UNEB kwogatta ebisale. Omusumba Bujinga gavumenti bwe bangeesazeewo okuyamba mwana wa ggwanga emanye embeera abazadde gye balimu ebayambire ddala ng'esasula emisoso gyonna omwana agende kukola bigezo. Fees emmere gye bagenda okulya so nga sibiruddeemu nnyo ne registration fees abamu bali tebazisasudde nga tusaba nti gavumenti n'ekyo ekikwasaganye etuyambeko ng'eggwanga ku baana b'ekyomusanvu abasini ey'okuna ne sini ey'omukaaga ku fees zonna ku registration okubaliisa ekyo ejja kubeekoza omulimu gw'amaanyi. Agambye nti bwe kibanga kino tekisoboke aweemanye nti ne besindika okukikola tebajja kukisobola kubanga bali mu mbeera ya kyenkanyi. Bwe kiba tekisobose ekyo nze mbadde nsaba nti tukkirize nti omwaka gutukyankalanyeeko obanga ow'ekyokusatu agenda kugufiirwa obutagenda mu kyakuna tekirina sitaani yenna n'ow'ekyomusanvu bw'atagenda mu sini esooka n'owa sini ey'okuna bw'atagenda mu sini ey'okutaano n'owa sini ey'omukaaga bw'atagenda mu yunivasite. Ku nsonga ey'amasinzizo agaggalwa omusumba Rosias Bugingo ajjukiza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nti nga bw'akoze ku mirimu emirala egigguddwa gamba ng'obutale alowooze ne ku ky'okuggulawo amasinzizo kubanga basobola okweruŋŋamya. Agambye nti abantu ba Katonda bawulize era nga basobola okugoberera ebiragiro kubanga tewayagala kulwala ate nga bangi abayaanira omutonzi. Tusaba obanga ab'obutale basobola okwekolamu omulimu ne bewa distancing ne babeerayo ne bakasoma ne bajja ne babasangawo. Tusaba nti amakanisa galowoozebweko tuddeyo mu nnyumba ezo eziri gazetted as places of worship galowoozebweko olw'embeera eriwo. Tujja kugumira abantu okutuula mu bugazi bwo n'aba beetaagisa. Tujja kuteekawo amazzi ne sabbuuni since government egenda gaba free masks ng'egenda zigabira eggwanga lyonna. Tujja kubanga tusobola okwambala mask naye tugende tufukamireko mu maaso ga Mukama. Omusumba Bugingo agambye nti ku lwaliro amasinzizo bwe buddukiro bwokka mu kaseera nga buli omu ali mu mbeera ya kusoberwa kwewunanya n'obutamanya kiddala ekigenda okuddako. Bayibuli egamba nti Mukama nakkiriza ennyumba gye badedicatinga ey'okusinzizangamu era nannyonnyola nti bwe wanaabeerangawo okuggala eggulu kawumpuli oba enzige abantu bwe banajjanga mu nnyumba eyo ne beetowaza ne basaba ne banoonya amaaso ga Mukama ne baleka amakubo gaabwe amabi anakkanga n'awonya. Nga bwe guli ku masomero n'amasinzizo gakulungudde kati emyezi tugenda mu 2 nga gaggaddwa okutuusa ku lwaleero. Ssentongo Frederick Lugonvu ne Matumbwe Matini ku lwa Salt TV Omunnyo. Kakati esitore waliwo eggulire eriggwayo nga balisimye ne balimalayo. Bwe tunaaba twetantadde awo essaawa eddako tujja kulyogerako naye nga kano nsaba tugende nako. Omwaka oguwedde 2019 abaana abaatuula ekibiina ekya P7 abakola PLE abaali beewandisizza bali 69,468. Abaana abeewandisa okukola O level omwaka oguwedde bali 33,738. Abeewandisa okukola A level bali bali akakadde kamu bali 10,104,467. Emiwendo gino gyonna tukubemu akafaananyi assuming nate be bagenda okwewandisa omwaka guno bagende aba P7 basange senior 1 aba senior 4 bagende bajoininga aba senior 5 abakadde ate bajja basanga ndozababeera batambula. Kyengambye tukidiscussinge katumale okujja empapula z'amawulire wano tugenda kubanga sitole yetu gikomyawo bulungi nnyo nga tugyogerako nga mu busimba bwayo ensonga zonna zisimudde bulungi kakati awo okuzizingako okuzimaliriza
ate ne his excellence namukanyugira akabumu akatayokya kagamba bwebanga gwe tosobola kubasasulira kati bawazadde sente bagenda zijjawa. Okay, yingira lupapula lwa Daily Monitor lugendo kwa tutandika nalyo kubanga ensaawa yalwo bwe tunabimala tujja kudda mu speech y'omusumba Bugingo. Iyo headline bwe twegambye egamba etya amakampuni 10 gavuddeyo ne gagamba nti ffe tusobola okukola face masks. bagamba naffe tuzisobola. Baba no waneeno bagambye nti amakampuni gano kakati gatandise okubanga geeyiwa ku office eya Prime Minister nago gaweebwe omukisa. Kakati bakuleetedde biki ab'ebyenjigiriza bye bateekateeka ku kugulawo okw'amasomero eri abo abali mu bibiina ebyenkizo ba candidates mu bufunze. Bannamateeka bavuddeyo waneeno ne bakuba ebitu nga bano nabo bakireese tukyogerereko ddala omusumba kyalo yizinze nabo bagambye nti education plan is opening kakati waliwo 10 unanswered questions. Ekintu ekyo wakyogeddeko nga tutandika byonna tetujja bireka nga biri mu bbanga tebirinawe byekutte. Ekyogamba nti company Naitiru yajja watenda n'abantu bakibuuza n'abaka bakibuuza procurement process bagamba nti company zino zivuddeyo. Ekintu kyonna ekya gavumenti kirina kulangibwa abalina obusobozi ne beesowolayo ne balyoka basengejja mpolampola paka ku muntu asembayo. But it was wrong president okuvaayo n'agamba nti Naitiru yebeekola. Kale singa Naitiru yakkiriza singa bano tebavuddeyo banene 10 betwogerako singa basigadde bali silent Naitiru n'ekikola mu maaso kaawo kimanyi nti eyinza otwefuulira ate ne tulyako ssente empitirivu if at all bwe baba bagirese n'ekola nga tewabaddewo bidding yonna ne mutandika obba ne maaso eyo ate quality yali kyemugamba mukanyiza nti tetugenda kugulwawo mu wiiki 2 argument ekyo tekisoboka. Ne bwe kyandibadde nti Naitiru egenda bukola nti bano tebavuddeyo era tekyandisobose. Emmere obumere eganye mu Kampala erikaba LDU obutimba bwo babutambuza batya eggwanga lyonna bwaggwayo abantu bamalanga kulaajana mu districts ez'enjawulo tunafuna. We give credit where it is due. Obutimba babugaba bulungi era bwe yagambye nti agenda kukozesa system yagaba obutimba nendoza nti yali recognizing the power of government spearing down. Government wetaaga kubanga omwami awaka mwagamba nti bannange temuleme kuteeka omunyo sagala tetutwalidde munyo mungi gulwaza oba kale kyeyokwongeramu omunyo sijagala wano tikigamba nti agende akebere oba mungi nedda oba ayogera bwogezi kigambo onfumbireko nekiyiika nedda soka tumalize esystem emu tukituuse nti gavumenti mu butimba yabugaba era nsubira bakozesa LC system. Mwami Senkubuge tuddeko emabega katono ku kyogambye eky'omwami wagamba nti omunyo omungi gulwaza kisinzira ani gwogamba kati oyinza okubanga nze gwogamba nti omunyo omungi gulwaza either simanyi kufumba oba nakule waffe tulya mungi nga n'amalusu kati nze amalusu mu kamwa tegatestinga munyo mutono mba ndaba biri testless. So kati kiba kitegeeza yingirako mu fumbiro naawe ofumba oteekemu omunyo ogwo gw'oyagala. Oba si kyo nfunire omuntu agenda okuntraining okufumba wabeewoko kachenji okiraba si byakuduumira buduumizi nti omungi gutulwaza government endoza mpate example nkyamu ndi master bwagamba nti bana toilet zoziwenga tetaitaga kugendayo lwaki nedda zimala kugaana ku clinic omanyi lwaki alina okugendayo nalukabuuza ku deputy nalukabuuza ku balala omanyi lwaki headmaster alina okugendayo ali mu bantu bangi abakulira mu background president yabadde alina okugaba emmere kyogamba nti president alina okugaba emmere ekisookera ddala yandibadde abasa ku nninga yayinza obutayingira Naitiru naye yandibagambye gavumenti ebere gavumenti gavumenti erina okutuukira ddala ku muntu wa wansi nakibagamba wano oluli nti oba teyesiga gavumenti ya NRM eri mu buyinza akozese gavumenti ya Ssaabasajja. Gavumenti ya Ssaabasajja eyiikira ddala paka ku kyalo namanya nti waliwo omuganda ow'empeewo tutegeeragana abo abasajja obamanyi gye bali paka ku muluka paka ku kyalo sisitimu yabwe beemanyi ne bagamba lwakugamba nti ye Namugambe naye ye Nabwire
era Ssaabasajja singa bukya ku makya kakati wano mu Buganda tucyanguye tuleme kola round about so kumala ekyo singa gamba Ssaabasajja akeera ku makya n'alagira n'agamba nti masks zino zikolebwe okimanyi nti mu Buganda masks ziyinza okukolebwa nga n'omutindo gwegwo weebuuze lwaki abantu bakyalina lwaki Abaganda bo bawuliriza Ssaabasajja Ronald Mwendo II kyabayogedde bakisaamu ekitiibwa ne gyataweereza supervisor yenna ekintu ne kikolebwa. Pulezidenti w'eggwanga lyattu Yoweri Kaguta Museveni n'ayogera ekintu n'akiteekamu ne ssente naye abantu ne bazanyiramu kizanyire. Where is the problem? Tovola bali mbadde nkubuuza nti gavumenti yaani ati kati gavumenti erisobola kugula masiki ebeefunye obuzibu naye kyetugamba nti ffe kennyini ffe tugenda okweremesa okutuuka ku tageti y'okugulawo naye nga n'okugulawo tetwandegadde kugulawo buguzi mbadde nkyogerako wano nkirowoozaako nyo neŋamba nga bw'oyogera ekyo batufunire ku brain power w'olunaku lw'eggulo twalabye ekyuma ekikola masks okitunuulira olaba oba nayitiiru kyali kituuseeyokko tetugenda kukola Bachina bye balina nti bye tukozesa singa byali bikola singa bafa abangi okutusinga tugenda kukozesa kyalaani maanyi ga bigere singa bafa abangi okufa obufi okay njagala kubagamba ekigambo kimu kyokka nti byonna byampuna ekigambo Omuganda kyakozesa ekintu kiri confusing ng'ogenza okukyalira omuntu mugenda okutuuka mwana okukyala yazadde bawe mumumanyi ng'akaana kayindi eyo ye masiki eyo kati gyolaba buli minisita ng'ataddeko wano bonna bettanira eyo olaba ekyuma bwe kiwandula masikisi obwo weetaaga abaana bameka obutunga basambe ekyalaani banywe ku mazzi but that's machine bamumasaji ng'akagongo eyo machine machine eriwo okugulibwa ekitegeeza nti nayitirwa egirina okugitumya olaba twagambye gavumenti nti okukola railway it doesn't take 10 years singa president yagenda ku railway batandika kusiba byuma railway weyabongoka nakusima ttaka kulitereeza buli wamu singa kati mu locomotive nazo zituuse singa ate tezituuke kyekiri good ku railway. You don't have to drive the locomotive to Kampala. Omanyi oluusi ekiremesa abakungu ogiteeka mu Mbaasa ejja evuga. Omanyi oluusi ekiremesa abakungu baffe okukola ebintu ebimu pulezidenti by'aba ayogeddeko. Ebiseera ebimu weesanga nti kyekintu kyekimu bali baakagenda mu kakiiko ka Parliament ne babawa ssente empitirivu nnyo bagende bakole ku kintu ekyo. Kati oli ne yeesanga nga accountability agenda kutuuka wali aswale buswazi. Minisita Nakiwala Kiyingi gye buvuddeko naye yali agenze mu Parliament bamuwe ssente ajja abaana b'oku nguudo naye yafuluma bufulumi awo byategeerekeka teyaddayo nti ebiseera ebisinga abakulembeze baffe babulamu obwerufu mu ngeri gye bakolamu ebintu bubulamu. Waliwo questions mpitirivu nnyo. Nakiwala omuntu omuleseeyo mu butali bwerufu teyali mwerufu. Bamugamba agende yennyonnyoleko. Waliwo ensimbi ezaayisibwa gye buvuddeko zaali mpitirivu nnyo mbuga zigenda kuzimbira abaana mayumba babajje ku nguudo babakuumira omwo. Kakati mu kaseera kanene aka COVID olaba waliwo centers ezimu babadde nga bakuumira abaana era nga babaliisizaawo. Kati yali agala bamwongereyo ssente endala ne bali ne bamugamba owange sooka ogende ebitabo bibalansinge bulungi. Kakati questions ezibeera awo nti ono omuntu gwe akwatibwako butereevu asembayo yaba ekizibu banne bakolagana nabo kyekizibu oba just nkola ya Uganda nti ebintu tubirekanga bwe biri. Nze nsuubira nti masks zino ziyinza okugabibwa kuba president okuvaayo nyingi mpitirivu obungi naye tugamba nti kampani tuleme kukwasa kampani emu mulimu ate ne fede kyalwaizinze ekya tenda n'okubidinga nakyo kituufu kubanga wano aponye yasumula ebijanjalo nga bifu kozi twali okutendalinga bakwasa bukwasa muntu gwe bamanyi ngamba guntugabira ebijanjalo naye n'amala geeyisanga bwalaba kubanga tiyalina competition. President yabadde alina tugamba nti okusinziira ku bwe nalambudde bannaffe abanayitiro nasanze balina ebyuma
ebisobola okola bu masks nasanze balina material nasanze balina oba sikyo yandivuddeyo n'atugamba nti yadde tebalina materials naye ekyuma gye kiri yadde tebalina material na kyuma naye leba gyeri naye byonna yaleka questions mpitirivu nga zihanginga okay mpegulire ddala bakugambye waneeno bakulaze omusirikale wa traffic ng'aliko ab'obugaali bano abagamba kuddayo ndowooza lunaku lw'eggulo bano ab'obugaali babano waneeno mbu babadde bayingira kibuga naye bagambye nti era bannayuganda abawerako kati banyiikidde okukozesa obugaali n'olwekyo abagenda okudda bano bonna ababadde bano obugaali bwa bbeeyi bwa kirasi tubagamba nti mwebale kubanga katonda yabaguliddewo abo wano bwe batugamba nti bagenda kukola lwali luguudo lwa bugaali tibagenda tulekerako abo bugaali we bayita netuseka netugaba bannaye Kampala ojjukira kesisi eyavaayo katonda byatandikira mu mulembe gwa Jennifer n'abakanyugira covid ensi yonna ebibuga byonna gavumenti ekola obugaali buno nebugula bungi buyitirivu nebuteeka mu tawuni ez'enjawulo abantu tebabutwala nti bwabwe okagenda n'okeyazika n'okatwala awalala ne wano mu Uganda tekikola abantu baguze obwabwe tugamba mwebale katonda yakibaleetedde abasuubuzi b'obugaali mubadde temubisuubira katonda yakikoze ababaka ba palamenti wanene ab'ekibiina kya NRM bagamba nti bo tebafunangako bukadde 8 ngenda maaso mubawaayiriza kaakati baabano waneeno abatakisi babawandiiseeko ne bagamba nti bamaze dda bagenda kwongeza ebisale oluvannyuma lwa lockdown ng'eggiddwako njukira babagambye nti balina kutikka kitundu kya muwendo gw'abantu be babadde nga batikka bakulaze different types of masks and their effectiveness the mask n'enjawulo yaayo we didn't take the 40 kibagambye Bobby Wine tasked government to account for COVID-19 money relief food tubana emmere n'esente zigabibwa muno okutunyonyola engeri gyebikolebwamu Lake Victoria leaves enyamgana amazzi ge mulaba ganjadde galese amaka 12 abantu amaka 12 galeganayo gabeera gasengudde abantu maka 12 abakugu bavuddeyo ne boogera ku katyabaga kayinza okubaawo singa ebitundu 2 ku 100 ku NSSF biweebwa abantu. Okay, long choose at borders as government rolls out testing ojja kubanga okisoma kompolampola NSSF waneno bagiragidde esasule obuwumbi 42 eri ekitongole ekya URA. Lockdown bagiwandiseeko wano ne bagamba nti kakati mu maka agasinga gakulemberwa abaana abazadde badduka ne balekawo abaana layini mpanvu mu kukebera ekirwadde kya COVID-19 bakulaze waneeno abamu ku bakeberebwa ku nsala eyo ojja bisanga mu lupapula wuno Charles Nyangobo avudde n'agamba ku bazira ba pandemic ayogedde ku Noreen Kareba Fire Bongole Lutaya Bishop Misael Kauma Dr. Matthew Lukwia oyo yali wa kirwadde kiri ekyane yali Ebola Lukwia naganda ku Samuel Muhoza Mutoro tetedimba kayimire Domakitazi yabaki ba heroes ba pandemic abo nabo we bali nnyo. Okay. Era ey'omuggalo ereeseewo opportunity mbu ey'okugoba abaana ku nguudo naye ndabanga abakumyewo nate okusabiriza ssente waneeno waliwo abagamba nti President Museveni ekyo tukakaatikako nayitiru bwe tukolere obukookolo kikyamu okuva mu ntandikwa void ab initio naye ekyo kikyamu bw'omaze okinyonyola kubanga nenjukira aponye yatuwa ebijanjalo ebifu lwakubanga yabwewa monopole nga tiri amukubako tewali agamba naye byeyoli bisingako bulungi kyetulina okumanya standard okubeera nga eri maintained naye ne ssente nyingi tebwaki nayitirwe zitwala yokka abaana bali baleta kampani zaabwe kati eri ayinza okutumya ekyuma ekyo kyolabye nagazirizi money here naye ekisinga okwenabadde bagamba nti byampuna twaggalawo Uganda nga tetulina mulwadde kati tuyingira 26 tugulawo olaba n'omuntu bwafa abalala baba bakyalumwa naye nga waliwo atunulidde amabugo bataddemu ga ssente meka olwo ku kintu kineeno kyoba omanya nti masks zineeno mugano omuntu agenda ozikola newakubadde tebamuwadde ssente immediately era mu maaso kaawo ajja kukola budget ye mbu bamuwe olupapula lw'obusava nalwo luno tululabye lugamba nti torture judges punish errant police officers abalamuzi babo bavuddeyo ne bakaliga ne babonereza abapoliisi abakola ensobi ku front page kuliko Ochola ekifaananyi kye kuliko Justice Esther Nambayo ne Justice Margaret Mutonyi ndoza bakoze omulimu omunene boogedde waneeno ku Bobi Wine ensonga z'okuba nti masks zineeno zaweebwa omuntu omu yekka nayitiru naye azoogeddeko waneeno
akati wano bagamba nti Obama akubye ebituli mu nkola ya President Donald Trump ku kirwadde kineno ekya COVID-19 jakubisangamu muneno mu lupapula olwa Observer. Ramaphosa uno bavudde ne bamuvumirira okudda mu kunguudo n'apozinga n'ebifaananyi n'abantu byali tamanyi kyokka ekirwadde kikino kyerisankuli n'abakulembeze bangi kibamezze. Dr. Riek Machar yawona essasi mu nsiko naye kakati ekirwadde kya COVID-19 tekyamutaliza ne mukyala we n'abamu ku bayambi be ababadde nga bamwetoolodde. Kakati waneno ku nsonga ya lockdown bagamba nti waliwo omusomesa abadde asomesa mu ssomero ly'obwannannyini naye kakati yatandise kusabiriza takyalina kyakulya ne bakugamba nti ate abalala bo bayimiriddewa. Kakati waneno waliwo agamba nti okulwanyisa enjala ya COVID-19 biri muneno mu lupapula olwa Observer. Eddwaliro ly'Entebbe liguddewo bu mobile clinics obw'okukebera ekirwadde kya siriimu saako ne sukaali ye diabetes. Okay, biri mu Observer. Bakuleetedde waneeno ensonga lwaki okusomeseza abaana ewaka mu ggwanga lyattu Uganda kiganye ojja kisanga muno. Olupapula lwa Observer era lugamba nti engeri ekirwadde kya COVID-19 gye kyonoonyeemu Albertine region ojja kuba ng'obisanga muneno ekirwadde kya COVID-19 oteekeddwa okuba ng'okimanyi kaakati we twogerera oba tonnakitegeera beewuunyizza nsi ki gy'olimu. Kakati abalamuzi waneeno waliwo agamba nti abalamuzi balina okugenda mu maaso n'okusomesa abasirikale baffe ku butya bwe balina okukwatamu abantu bano mbu bakwatagane n'ebitongole ebimu eby'eddembe ly'obuntu babasomesa. Ensonga za NSSF baziwandiseeko wano bagamba nti ebitundu 2 ku 100 mugira mu byerabira okutegeera omugaso oguli mu face masks. Ebiragiro birina okugenderako byonna ojja bisanga mu lupapula luneeno olwa Observer. Okay, tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tunadda tugenda kugenda maaso ne debate egera kunyumira ennyo egamba nti ddala abaana bwe bagamba okudda ku masomero basobola okugamba abazadde basobola bazaayo tusesetuka tukomawo.